الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كتب على نفسه البقاء وكتب على خلقه الفناء وقدر ما كان قبل أن يكون في اللوح والقلم، وخلق آدم وجعله من نسله العرب والعجم. جعل الدنيا دار فناء والآخرة دار بقاء. قامت بربها الأشياء وسبحت بحمده الأرض والسماء، ولا زال الكون محكوما بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. فما من شيء إلا هو خالقه، ولا من رزق إلا هو رازقه، ولا من هو خير إلا هو سائقه، ولا من أمر إلا هو مدبره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك والحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، اعتز بالله فأعزه، وانتصر بالله فنصره، وتوكل على الله فكفاه، وتواضع لله فشرح له صدره، ووضع عنه وزره، ويسر له أمره، ورفع له ذكره، وذلل له رقاب عدوه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فيا عباد الله، الدموع أغلى من الابتسامة، لأن الابتسامة تستطيع أن تهديها لأي شخص، أما الدموع فلا تصل إلا لأغلى شخص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ntendereza Allah ate mwebaza atuwadde ekyengera ky'obulamu ate nga bulamu, atuwadde kinene n'atusisinkanya omwezi gwa Ramadani mu lunaku lwaffe luno olwa-22 omwezi ogw'omwenda omwaka 1446. Nsaba asiime Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'abagoberezi be bonna paka yaumul qiyama. Naffe atusiime. Bassebo ngenda kuba mu bufunze ne bannyabo, era ntandise nakkulabula. Kano kakubeeremu. Addimuu aghla min al-ibtisaama. Ezziga lya bbeeyi nnyo okusinga akamwenyumwenyu. Ezziga lya muwendo nnyo lisinga ku kaseko. لأن الابتسامة تستطيع أن تهديها لأي شخص. Olwokubanga akamwenyumwenyu osobola okukagabira n'atakwagala, n'omumwenyera yakutuusizaako obulabe n'osigala ng'omwenya. Oluusi wafiiriddwa muntu abazza okukubuuzaako n'oteekako n'akaki n'akamwenyumwenyu, simayiro, plastic face. Lwaki?
kubanga akamwenyumwenyu ako kalayisi wokajja siwala nolwekyo si kabbeeyi, yensonga lwaki osobola okukagabira buli muntu. Amma demo naye ate ezziga fala tasiru illa li aghli shakhsin, terisobola kukulukuta okujjako ng'olikulukusa olw'omuntu ow'ensonga, omuntu ow'enkizo, omuntu ow'ebbeeyi, omuntu omuzito mu bulamu bwo. Nina gye nabadde ne ŋŋamba nti bano abantu 5 bo kyetaagisa n'obbakulukusiza ezziga. Taata wo, maama wo, mukyala wo, omwami wo n'omwana wo. Era mu byafaayo by'okufiirwa yenna abaafiiriddwa omu ku abo 5 bw'omugamba nti nga kitalo, wallahi yaba amanya amakulu g'ekitalo, gwakyogera oba tokitegeera. Qala ta'ala, mukama waffe Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ekigambo nga kizito nnyo mu Qur'an. Omusomo gwange gugenda kwetooloolera ku kigambo ekiyitibwa adh-dhihar. Allah yayogera ekigambo nga kizito nnyo mu Qur'an bwe yagamba mu suratul Mujadila essula ya 58 aya esooka, ey'okubiri, ey'okusatu, ey'okuna, ezo zijja kumala. Yagamba Allah subhanahu wa ta'ala nti qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, nga bwe yakka ku nabbi Muhammad Qur'an ey'ekitiibwa. Era mugamba Allah, mazima ddala awulidde Allah ekigambo ekinene ekireese omukyala najja mu maaso go n'atuuka n'okkaayagana naawe gwe nabbi omulamba. Akiwulidde bulungi. Omukyala avudde eri ng'anoonya ansa gy'oli, ayagala buyambi, naye obuyambi bw'atabufunye. Watashtaki ila Allah, n'asalawo ensonga zazoolekeze Allah gy'abaawaaba. Allah bw'atyo bwe yatunnyonnyola mu Qur'an ila an dhakara al-kaffarat, okutuusa lwe yatuuka ku nsonga n'amateeka agatukakasaako okuwa omutango bwe tuba nga tuli bakkiriza. Fahadhihi al-ayati al-karimat, aya ezo ez'ekitiibwa nga bwe tuzirabye nnya, min surati al-Mujadila, zisiŋŋaanibwa mu ssuula ya 58 eyitibwa suratul Mujadila, nga n'ekyagiyisa erinnya eryo nsonga eno gye tugenda okulaba. Tabayyana hukumu dhihar, aya ezo nnya zitunnyonnyola amateeka n'ennamula y'eddiini ku musajja abadde mu mukwano ne mukyala we n'amuyita erinnya eritali lirye, n'amugamba nti kati oli maama. Tukuwa amagezi waana mukazi wo, oli waddembe omuyita swiiti, oli waddembe okumuyita haati, kyonna kyoyagala ekiwooma, swiiti kati, nkoko, biki, gwe muyite byoyagala, naye tekakutanda n'omuyita erinnya maama, kubanga kinyiza Allah newankubadde gwe olabanga ekyangu. Ekitiibwa maama kiweebwa oli eyakuzaala n'akuyonsa. Tobeeranga ne mukazi wo gwe musiraamu gwe n'owulira nga omukwano gw'omuyinako gususse n'olaba nga asaana kuyitibwa ani? Maama. Omukyala asigala mukyala ne maama asigala ani? Maama.
kati aya zino ne zitunnyonnyola ekiyitibwa hukumu dhihaaru, ennamula y'omuntu eyeesiriwaza nadda ku mukyala we n'amuyita maama, nga gy'oli nnyina yeerabidde gy'ali. Wal mudhaahira, n'ekiyitibwa mudhaahira, okwesiriwaza n'owaanyisa ekitiibwa kya mukazi wo n'osalawo kwegamba maama wo yenkanenkane naani ne mukazi wo, n'omuwa ekitiibwa ekinene ekya maama. Maanaaha kirina amakulu ge gano: an yaqulu rajulu li zawjatihi, ye musajja okukya ku makya mu mukwano omungi n'agamba mukazi we nti olwa nti amuwaana, anti alayya kadhahari ummi, bwe nkulaba olwaleero toyina njawulo na maama. Omugongo gwo n'ogwa maama mmwe bamu. Maama kiki kye yankolera gwe ky'otasobola? N'otikkula maama wo ekitiibwa kye n'okyambaza ani? Mukyala wo. Mu Busiraamu kya bulabe. Fahadhihi tusamma dhihaaru, mu lulimi olw'amateeka g'eddiini kye kiyitibwa dhihaaru. Wallahu ta'ala awjaba fihi lkafaara, olw'okubanga Allah ayagala maama asigaze ekitiibwa kye ne taata asigaze ekitiibwa kye n'omukyala we asigalemu ekyo, yassaawo ekibonerezo nga ataddewo n'omutango eri omusajja gwe kalitanda n'awaana mukyala we n'atuuka okumuyita maama. Ate n'amala okumuyita maama nga maama we ate ekiro n'ayagala amwetaage, so nga ate kaakano gwe yeetaaga yaani? Ye nnyina maama we. Ate nga kyansonyi okwetaaga maama wo akumalira obwetaavu obw'ekikulu. Bassebo, Allah yassaawo okuwa omutango. Bw'oliva mu dduniya nga toguwadde ojja kulwa mu bbaliro. Idha aada ila zawjatihi, singa omuntu kamutanda n'ayita mukyala we nti maama, olw'okumuwaana kubanga amwagala nnyo, amubudaabuda nnyo, ate mulungi n'okusinga nnyina, ate ne butuuka ekiseera n'amwetaaga, Mungu ayina kyayagala ategeere. Fa idha azama an yauda ilaiha, singa gwayise mukyala wo nti maama, ate otuuka ekiseera n'osalawo okuddayo eri omukyala oyo mu mbeera eri eyasoose nti mukyala wange nga tannafuuka maama, n'oyagala omuddire mweyise nga abafumbo bwe beeyisa, so nga ate wamaze dde omubatiza nti maama wo, yenna aba atuuse kw'eyo embeera, wajaba alaihi kafaaratan, kimukakatako kusooka kuliwa na kutanga mutango. Kati wano ndaba abalina okutanga omutango bangi, kubanga mweyita balava boyi, lava gaalo, toyina kyotawanye mukazi. Era omubuuza n'omubuuza waliyo kye bagamba omukazi nga bamuwaana nga si kikugambye, ekyamaama nkikuyise, kati nkuyitaani switi kati? Oteekwa okuwa omutango. Ate omutango olina kuguwa kabla an yaudun, nga maama wo omwewalidde ddala. Tomukwatako, tomugambako ebigambo something. Togeza, kubanga maama wo kyavudde mu kamwako n'ogamba nti onaani? Maama. Kati muwe ekitiibwa nga kyowa maama wo. Tomuwa kitiibwa nga kyowa mukazi wo. Oli yafuuse maama, era toddayo okulabagana naye kubanga ani?
maama tekikkirizibwa ate mwana kulabagana nani? Kulabagana ate na nnyina, si nsonga muto si nsonga mukulu. Kama qala taala, nga Allah bwe yakireeta mu Qur'ani n'agamba nti min qabli ayatamassan, sooka okole tawuba. Bw'oba oyagala ate adde yafuuke mukyalawo, sooka okole ebiraga nti weenenyezza, owe n'omutango. Ebyo byonna bikole nga maama we ali waabwe. Toyina bikola nga ali wano. Oyinza okulemererwa n'okwata nnyoko. Kati faayo nnyo, asookadde waabwe, osooka owa omutango gukole ki? Guggwe. Bino Allah abigamba bakkiriza. Allah abigamba bani? Allah subhanahu wa ta'ala abigamba bakkiriza. Tuwo mutango. Mutango ki? Wahiya itqu raqabatin mu'mina, kwe kuta ensingo y'omuddu nga mukkiriza musiraamu owannamaddala, abadde mu buddu, wali yamufuga naye alina omuwendo gw'ensimbi gwe yamusalira nti bw'olireeta omuwendo guno nga nkuta ng'ova mu buki? Mu buddu. Kati gwe ayagala okuddira eyali mukyalawo nga kati maama olina okugenda ow'omutango, gwakuta omuddu okuva mu ki? Mu buddu. Ekyo kikole nga maama wo toli naye waka. Tuli fenna? Kati oteekwa okuta ensingo y'omuddu dhakarun au untha, si nsonga otadde musajja oba muki? Mukyala, kasita abeeranga muddu. Mu Luganda olwaiye tuba n'omuddu, ate mu Luganda olwaiye tuba n'envuma. Mu Luganda olwozeemu tuba n'omuddu, ate era olwozeemu tubeera n'omuzaana. Oluyitidde okwozebwamu tuba n'omupakasi, ate tubeera n'awusigaalo. Naye abo hawusigalo n'omupakasi tebajja mu kitiibwa kya muddu, mu buzito bwa muddu oba omuzaana, kubanga omuddu akola naye nga tasasulwa. Sooka ote ye tawuba. Fa in ajaza, singa omuntu ono alemererwa okufuna obusobozi obumusobozesa okusooka okuta omuddu anoneyo eyali mukyala we, ng'obusobozi bukoze eki? Nga buganye, swama shaharaini mutatabiaini, ateekwa okuwa omutango gwa kusiiba emyezi 2 nga buli mwezi gugoberera gunnaagwo. 60 yawman, zennaku 60. Ebyo byonna biteekwa okukolebwa kabla ayatamassaha au ayamassaha, nga tannaba kuddayo kukwata ku mukyalo oli kubanga akyali nnyina. Kyava mu kamwa ke n'agamba nti olwaleero oli ngani? Oli maama. Fa in ajaza, singa nakyo kiba kiganye ekyokusiiba emyezi 2 egiddiriŋŋana, kubanga bw'osiibako 59 ate n'oyosaamu ebbanga liri lyonna erya 59 lisazibwamu, olina kuddayo kusiiba buto. Kino kiri kubakkiriza mu abaasiibye abayanukudde omulanga gwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in ajaza, singa kiba kiganye, at'ama 60 miskiina, omuntu ono olwateekwa okugenda ku ddaala eddala lyakuliisa abanaku abateesobola 60. Awo wonna tukyali ku tawuba. Weenenya mu kikolwa kye wakola, ekigambo kye wayogera, bwe wayita mukazi wo nti ani? Abange tuleke abakyala mu madaala gaabwe ne bamaama basigale mu ki? Mu madaala gaabwe.
kati oteekwa kuliisa bamasikini abanaku abateesobola bameka 6 likulli miskinin naye nga buli miskini nisfu swa'in min swa'i nabii sallallahu alaihi wasallam omuliisa ekigero ky'emmere ekiyitibwa swa'i ekitundu kya swa'i mu swa'i nabbi gye yayogerako nga miqdaruhu ekigero kya swa'i ya nabbi kilo wa nisfun ye kilo emu n'ekitundu taqriban min qutil baladin kilo emu n'ekitundu mu mmere esinga okukozesebwa ewammwe gy'okola ki gy'owangaalira oba ntegerekeka ekyokulabirako min qutil baladi mu mmere esinga okukozesebwa ewammwe ng'eriwa tamurun oyinza okuba mu nsi z'abawalabu ng'ewammwe emmere esinga okukozesebwa ennyo ntende mu bawalabu kumpi buli maka buli lunaku balya ku ki ebeera waawaka awi ruzun oba omuceere osobola okuba ng'ewammwe kati ng'ewaffe bwali n'ogulima tugukola ki tugulima osobola okukozesa omuceere n'oliisa awi lhinta min sha'iri oba osobola okukozesa eŋŋano ey'obuwunga awu qutil baladi oba emmere ekozesebwa ewammwe gayinza okuba matooke gayinza okuba kyemmere ennungi gy'okozesa byonna oyina obbikola kabula an yamassaha nga tonnaba kukwata ku nnyoko kubanga oli maama wo gwe wamugamba nti oyani maama oba ntegerekese wallahu alam Allah yasinga okumanya naye njagadde ndabula abantu bannayuganda mu mukwano omungi gwe tuyina n'otuuka n'okweyita kojja w'abaana nga gy'oli ffenna gwe oli kojja ffe tugenda ne tumukkola mbu batutenda okuwaana abaki bakyala baffe n'omwambaza ekitiibwa ekitali kikye si kituufu sababu nuzulu le aya ensonga lwaki Allah assa etteeka lwaki assa etteeka oba amateeka agafaanana bwe gati waaliwo omukyala omufumbo amateeka gano kwe gakkira almar'atu allati sami'a Allahu shakwaha omukyala oyo embeera gwe yasobera n'agenda ewa nabbi sallallahu alayhi wasallam asobole okweyogerako asobole okukola ki okweyogerako ng'anoonya buyambi wanazalat fiha al ayati al ula min surati al mujadila Allah namussaako aya ezo zetulaba ezisookera mu surati al mujadila aya nga 4 omukyala ayogerwako wano hiya khawlatu binti Tha'laba erinnya ye Khawla muwala wa Tha'laba omukyala ono yali mukyala mukkiriza wakanati zawjatu sahabi Aus ibn Swamit yali mukyala wa sahaba wa nabbi eyayitibwanga erinnyani Ausi ibn Swamit nga Aus ono ibn Swamit ye muganda wa Ubadata ibn Swamit omu kubavaako ahadithi ez'enjawulo radiyallahu ta'ala anhum ajma'in fa Khawlatu binti Tha'laba kale omukyala Khawla binti Tha'laba min nisa'il ansari yali mukyala mu bakyala b'e Madina abo abaayaniriza nabbi Muhammad mu kiseera sallallahu alayhi wasallam bwe yali asengusa okuva e Makka nga Makka azitoye najja n'ayingira n'ayingira e Madina mu baamwaniriza n'omukyala ono yakola ki yalimu omukyala ono nga bwe nkugambye nti yali mufumbo
Ghadiba zawjaha Aus ibn Swamit. Mu maka gaabwe baafuna obutakkaanya. Omwami n'anyiiga ng'omukyala yanyiizizza omuki omwami. Bw'amala okunyiiga faqaala laha kyavaavaamu eggambo eddene n'aligamba omukyala Khawla binti Thalaba. Kigambo kyayogera kyali kinene kubanga yakozesa lafudhan enjogera yuharrimuha alayhi, eragira ddala nti mukazi gwenkumaze sikyakwetaaga. Okumanya nkumaze bw'ofuna akutwala nkuwadde bokisi z'amazzi 10 ndeetera budget. Oyo aba tamumaze. Yakozesa ekigambo ekinene min alfaadhi talaqu, mu njogera ezaakozesebwanga edda fil jahiliya ng'obusiramu tebunnaba kujja, ng'omusajja bwe yagikozesanga enjogera eyo yabanga amaze mukazi we olumala olwa ye, takyamwetaaga amakulu amutalase. Tuli ffenna wa huwa dhihar, nga n'enjogera eyo gye yakozesa y'enjogera ya dhihar. Dhihar tugambye ye musajja okuba ne mukyala we n'amugeraageranya ne maama we, n'amugamba nti olwaleero engeri gye nkulabamu toyina njawulo na maama. Omugongo gwo gufaananidde ddala omugongo gwa maama. Amakulu okuva n'olwaleero onzira nga maama wange bwankola ki bwanzira. Wakana yutabiru fil jahiliya, ekigambo ekyo bwe kyayogerwanga edda ng'obusiraamu tebunnaba kujja, abaaliwo ebiseera ebyo baakitwalanga nga ashaddu anwa'i talaq, kimu ku bigambo ebinene ebikakasa talaka there and then mu bwangu ddala. So kati ffe tuzanyiramu kiki kizanyire. Fajaat lirrasul sallallahu alayhi wasallam, omukyala nga amaze embeera okumutabukako, alina ebba kituufu basoowaganye, naye omwami anyiize nnyo, ebigambo byayogedde bituuse n'okuba nga bikakasa bukakasa kwawukana. Omukyala kwe kujja, wadde nga yali anyiize nebba naye ate yali amwagala, nga mulinamu n'ezzadde, kyava ajja ewa nabbi sallallahu alayhi wasallama. Fajadilatihi fil amri, nassaawo ensonga. Sebo mubaka wa Allah, nsaba buyambi, baze ye yennyini akaddiye, teyeesobola, mulinamu ezzadde. Bwe ŋŋenda ne ŋŋamba ŋŋende n'ezzadde, ezzadde terijja kutegeera kika kyalyo. Ate nera bwe mba ŋŋenze, noono omwami tajja kusobola kwerabirira. Nga bw'omulaba alabika yayogezza buki busungu. Omukyala yajja misinde hatta shtakat ila Allahi ta'ala, najja asobole okuwaaba ensonga eri Allah ng'ayita mu bubaka wa Allah Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Waja'alat turfa'u ra'saha ila sama, bw'amala okwogera n'owekitiibwa nabbi wa Allah, nga nabbi wa Allah Muhammadi bw'amugamba, kubanga obubaka bwali tebunnakka ku nsonga eyo, nga tebunnabakukka. Ate ng'enkola ya nabbi la yantiqu anil hawa, teyasinziiranga ku kwagala kwa mutima gwe, n'akola ki? N'ayogera. Omukyala amubuuza nkole ntya, naye nga bw'amugamba osanga omwami yakukyaye nga yakutadde, kati onaamukaka bukasi. Omukyala n'awulira nga yennyamira olw'ensonga eyo, n'amugamba ya Rasulallah, alabika yabadde asaaga. Waja'alat turfa'u ra'saha, kiyava atandika okuwanikanga ekyenyi, omutwe waggulu, bw'atunulako mu ggulu awo, taqulu ng'alajana,
awanise emikono awanjagira Allah mugamba Allahumma ay mukama katonda wange Allah inni ashku ilaika kati ensonga nzirese gyoli kampabe gyokola ki gyoli wabeerewo okutaasibwa Allahumma mukama wange Allah kirabika nabbi wotalina bubaka ku nsonga eno naye nkusaba fa anzil ala lisani nabiyika baako engeri gyontaasa setteeka sobubaka bwonna yogerako nange ng'oyisiza ku lulimi lwa nabbi wa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam fa anzala fiha ku lw'ensonga eyaliwo wakati w'omukyala Khawla binti Tha'laba nebba Aus ibn Swamiti atuse n'okujja eri nabbi atandika okukayagana ne nabbi Allah kwe kussa ayati zino ze mugenda okuwulira ezisiŋŋaanibwa mu suratul Mujadila nga bwe tulabye Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba nti qad sami'a Allah ekyamazima Allah awulidde era bulijjo awulira ne ku mulundi guno akoze eki awulidde qawla allati tujadiluka fi zawjiha awulidde bulungi nnyo ekigambo mukyala kyazze nakyo gy'oli n'akayagana naawe naye ng'ekigambo kikwata ku butabanguko bwafunye obutakkanya bwafunye wakati we ne bbaawe Aus ibn Swamiti